19 sorry unako tulukuza nga 17 buli December ne twasobola dupushinga kuluna kwe tusobola ofuna buli omu okubaawo unako luno njagala kuyita mu katini nnyo kiche lutegeeza ate nokuyisiza mu katini nnyo chi ekitongole ekite oba ekitongole ekitegeesa olunaku luno kye kitegeeza nakyo ekitongole ekitegeesa olunaku luno that is Uganda Network for Sex Work-led Organizations ye network etwala ebitongole by'abanekolera jange mu biti byabwe mu Uganda tuyina ebitongole ebisoba bitongole asatu nga neera ebimu ku beba members betuyinawo essaawa eno wenjogerera olunaku luno lwa makulu nnyo eri movement yaffe eyabanekolera jange. Nga neera onako okuwayo just a brief background ku lwaki twavaayo oba Global Network gye tuyita Global Network of Sex Work Organizations weyavaayo neteekawo olunaku luno tusobole oddukuza nga ffe banekolera jange tuyina kwe twasinziira. Ganera ka history kana katini cover kumwami oba gwetwali gwe bayita serial killer bali bamuita Green River yali nga asinzibwa mu nsi ya USA omwami ono yali afuna abakyala banekolera jange ku makubo n'abatta ye nga yali yali ssanyu okuba nti ali mu kutigumbula oba okutta abakazi. So we bamukolako report ni besanga ngasa abakazi ana abakazi 49 ganera we bamubuza ensonga nti lwaki yavaayo ne yeteka muze gw'okutta abakyala na bika by'abakyala kibi abadde asinga okutta wabula yavaayo ne yeewaana nti ye asse abakyala ana mu mwenda nera abakyala basinga okutta be bakyala banekolera jange olw'ensonga ze yateeka wawo wammanga nti abakyala bamwanguyira banekolera jange teri agenda balondoola teri agenda kumanya biki bye bakola ne wamutta yinza n'oyisaawo emyaka nga tewali ategedde ensonga lwaki bamusse. So omwami oyo we yavaayo mu kkooti n'ayogera mu lwatu ng'ate akyenyumirizaamu ye ataba malaya kubanga bamwanguyira ye njogera gye yakozesa naye nga onako olwo kwe kyava ne tugamba International Day to End Violence Against Sex Workers ne Global Network yaffe titusaanidde oddukuza bakyala bayita mu banekulya jange bayita mu bizibu bingi eddembe lyabwe lityoboola balitoboola nnyo tuyina ebika by'abantu bangi nnyo abatoboola eddembe ly'abanekolera jange. So lwe lunaku lwe tuliko leero lwe tuyita End Violence Against Sex Workers nga twagala community yonna ne bannabyabufuzi bonna gavumenti n'abo bonna be tuyita ba clients baffe okuteeka ekkomo ku kutyoboola eddembe lyaffe n'otunyigiriza nga banekolera jange oba kye tugambye Stop Violence Against Sex Workers. Onako olwaleero tulinawo press statement oba ekiwandiiko kye twagala oyisa nga tusaba ng'ate tusanyuka wamu ne bannaffe abaafa emyoyo gyabwe gyatusigala ku mitima bangi nnyo abanyigiriziddwa bangi nnyo be mumanyi be muwuliddeko ku ma TV ate neera bangi nnyo be mutamanyi biki bigenda mu maaso. So onako olwaleero tuyina ekiwandiiko kye twagala okusoma eri ensi ne Uganda ne banekulya gyaffe abaliyo ne baclients baffe n'abo bonna be tuyita ba third parties abali mu community wamu naffe nga twagala okulaba nti violence eno tugikendeeza against sex workers. UNESCO commemorates the International Day to End Violence Against Sex Workers in Their Diversity. Under the theme, Voice, Respond and Report Crimes Committed Against Sex Workers. This memorial day of every 17th December event draws attention to the high rates of violence perpetrated against sex workers in the world.
Due to stigma and laws that criminalize sex work, the risk of violence is dual occurrence for many sex workers. Violence often stems from the police, law enforcement, abusive clients, and vigilant citizens trying to raid society on what they perceive to be undesirables. This means that every day, predators believe that they can physically hurt or emotionally harm sex workers with impunity due to marginalized position sex workers are pushed to occupy within our societies. Agnes, zezine naku abaranirizi b'eddembe we begattira wamu neba CSOs oba ebitongole ebitwala abanekolera jange oba the marginalized groups okuvaayo okutandika oluwanirira eddembe ly'abantu eddembe ly'abantu banekolera jange. Tuinao nera press statement demanding for actions okuva mu member organization Ogera Uganda, which is a sex work led organization, ganabo ba demandinga ichintu chechimu teka komo ku violences zona ezidi towards sex workers. And the health needs of abused women. Addressing violence against women is a central development gap, is a central development goal in its own right and key achieving to other United Nations Sustainable Development Goals. There is increasing evidence that the ongoing global pandemic of COVID-19 is fueling widespread violations of women's rights, including elevated risks of domestic violence and other forms of gender-based violence. At the same time, increase in GBV cases has been accompanied by a decrease in the capacity of the justice sector to respond to the rights and needs of survivors. We note with great concern the high level of stigma, presence of discriminative and punitive laws, systemic exclusion, lack of data that is disaggregated to reflect diverse identities, and the impact of how gendered violence affects female sex workers in their diversities. We acknowledge that gender-based violence manifests itself in different ways in relation to sex work. It varies between urban and rural contexts. It varies based on how different age sets experience gender-based violence. It varies according to how sex workers choose to identify themselves. The diversity among female sex workers often aggravates the violence meted on them, such as health rights, violations including unsafe abortions, sexual violence, physical violence, emotional violence, and psychological violence, among others. All these lead to loss of lives, forced evictions, depression, new HIV infections, mental health illnesses, and kidnapping, among others. And this is our call to the government of Uganda, to different CSOs, to different UN agencies, and to the whole country at large. On this day, 17th December 2020, the International Day to End Violence Against Sex Workers. With a buff background, we hope that this must be addressed with utmost urgency to mitigate the impact through demanding that state to take full responsibility and hold violence perpetrators accountable through measures so that through engaging with different stakeholders to respond effectively during COVID-19 and beyond, including ensuring a continuum of adequate criminal justice response and ensure minimum essential services maintained and adopted where they are non-existent. Thank you. Mmere naye sibonna nga COVID yakatandika naye okuva olwotteddanga era abakyala abamu banekolera jange abamu bafudde naddala abali ku ddagala eriziiza akawuka ka mukenenya abali ku ddagala eri akawuka ka mukenenya abamu bafudde olw'ensonga tebasobodde kufuna mmere ebasobozesa okumira bulungi eddagala mpozi n'ekirala n'emirimu bwe twali tukolera ng'amabaala baabisiba bwe bakukwatako bakutwala butwazi kusiba kuba kati kafyu etandika bukyali saawa emu eba emaze okutandika
Na ye, ebitongole ebyenja ulo bivudeo nebituyamba kumere, katinga UNESCO, netuwaka ya fe, ne Ogera Uganda, bava yu nebatuyamba kumere, neba wabane kolera jange, emere. Na yenga, tubade tusaba. Government, elime kwesu ulira yu gwanagamba, na fe, bane kolera jange, tulibachala, tuina abana, ate tulibaganda babwe, tulibamama babwe, na fe twagala obuyambi. Nadambi gambo vye mmele, ne mirimu ejenja ulo. Income generating activities. So, COVID we atandikira, twesanga nti gundi zebafulumya, ezimu ezali closed, omuli lodges, amabala, at of which banekulia jange mutusinga, okwegamba okweta eiza. So bagena ne bagala lodges nga tebatuwadde time eddayo mu before oba mu jetwava kubanga ekikula ky'omulimu gwaffe twesanga nga tutambula buli kaseera saabwe eno ojja kundaba mu Kampala enkyo nsange Fort Portal. So twina lodges nyingi nnyo abakyala abali stuck mu zo ate ne tusanga nti emmere we yajja eya COVID-19 government mwe yasindika. Twasanga nti lodge tebajibalanga maka. Kubanga bali bagamba ba emmere egenda tukira mu maka g'abantu nga nera webababala then ne bagaba emmere. Twasanga nti abakyala bonna abaali mu zi lodges tebasobola kufuna buyambi bwaki bwa mmere. So ne tukubako omulanga eri government neera neba LCs aba ku byalo naye neera abasinga actually abasinga obungi bonna tebasobola kugamba kuteekayo mutima guyamba. Ate ne twagezaako ku having a joint ze tuyita joint statements wamu n'ebibiina ebirwanirira eddembe ly'obuntu ze tuyita law firms nga Sehad twasobola okuwandiika eri prime minister okutuyambako at least basobole okuteeka emmere mu banneekolera jange oba at least bagirete mu bitongole bisobole gituusaayo ku grassroots oba wansi ddala omukyala nekolera jange jali. Eleta eyo yasobola okuddibwamu naye bagezaako kutuyambako obuyambi kubanga by the time we twagisindikira twesanga nga government yali yafulumya dda naye naffe twavaayo ng'ebitongole okusobola okusaba abawiwa obuyambi okutuyambako ddala abalwanirizi b'eddembe baavaayo nnyo ne basobola otwogerera ne tusobola okulaba nti at least ebitongole ebiri wabweru oba mu nsi ne muno mwennyini byavaayo ne bisobola otuwa ku ssente ne tusobola okuyamba ku banneekolera jange wansi. Okay. Byaffe netukwata naye ekyamazima tujje tuli tweyiya mu mpola kubanga naffe twetaaga ekyokulya twetaaga n'ekyokunywa n'okulabirira ki abaana baffe gye tuli nga tweyiya mu mpola nga bwe tukwasaganya ne poliisi n'okulaba SOPs nga tuziteeka mu ki mu nkola nga bwe batugamba tulina okuba ne sanitizer n'amazzi ne sabbuuni ne masiki bakasitoma baffe tubakubiriza ng'ayingidde nti naaba engalo sanitizer muyina muwe omufuyireko n'ebitongole okuba nga bitukwasizaako okulaba eri wansi nti n'omulimu gwaffe gukola ki batutuukiriza ne batuwa ebiti ebidomola ne gavumenti efuddeyo okuba nti batuwa ku bidomola ebiteekebwa ku miryango gyaffe tube nga tukola ki tunaaba mu ngalo bwe kityo bwe tuyitawo. Naye okuggyako okwongerezaako situation eno ya COVID yesinze nnyo okuleeta eyongeddeko oba n'egimusa ku violations oba obutabanguko eri banneekolera jange. Ti gavumenti yayise teeka nti tugaddewo lodges, tugaddewo amabaala, ne twesanga nti most of the times osanga poliisi ekimanyi lodge. Of course mulimu abaana abalimu abataasobola kudda waka gye basaanidde nejja ne raidinga oba nejja ne bakwata ate mu kiseera ekyo kyennyini ne bafulumya amawulire ate nga bambi abaana baali tebakola. So twasanga kesi ezo zajja nyingi nnyo ne batuteekako n'okulekerawo okolagana ne ba truck drivers abali of which bali ba clients baffe twakiwuliriza nene tusobola nga network okuvaayo ne twogera n'ebitongole byonna ebitwala banneekolera jange mu Uganda okuwuliriza ebiragiro bya president bye yayisa naye neera weesanga nti omuntu akusibako omusango ate nga bambi tokoze ki
toguziza lwa kuba kimanyi nti oline kolera jange. So COVID situation yenu yatuletera obuzibu nti yagenda nejimusa obutabanguko, nejimusa obusosoze, nejimusa jetuita unfairness eri abanekolera jange. So yensonga na urachi esawe no tuvaye tusaba at least sina at least actually tusaba ekomeryo tukome oku violating ba sex workers yona joba sanze mu dwaliro oboze kufuna services nazo tugezeko banaye okukola kugamba okujjawo obutabangu ko bonna towards sex workers. Tubadde organizing ze ne tugenda ko ku divisions zaffe okulaba nti naffe twa applying ze tokufuna kwezo sente government zekoze ki zetaddewo. Naye ekyamazima twatukayo ko ne batugamba nti ffe tetuli ki tetukwalifyinga mu myoga. Emyoga jajja olwedde bagimaze ogikola ki ogiteekateeka nti bano be balina ofuna bano be balina ofuna. Ne batugamba nti bwe tuba twagadde tugende simanyanga mu business biki. Naye ng'ekyamazima twagenda okulaba ndowooza tetufitinga mu ki mu myoga. Kati n'olwekyo tukubira gavumenti omulanga nti naffe tuli bawi ba misolo era tuyamba ku gavumenti tukontributinga ku gavumenti okola ki okubaawo. Gavumenti bw'ebeera e budget etegeka ebintu byayo at least naffe tu including ko mu bintu byayo okulaba nti naffe tukola ki tu benefitinga. Kubanga abantu abalala baba ba benefitinga nga bagamba nti emyoga gya kuyamba bano abantu abatandikawo baba small business naffe tuli small business. Twetaaga naffe okutusupportinga mu business yaffe mu bintu bya gavumenti. Pozina ekirala okwongera ku ekyo ekyamiyoga. Miyoga eyo bwe bali bagitandika tebaasooka kutwebuzaako nga banneeko kuba mu miyoga mulimu okukola sabbuuni, okukola ebizigo. Ojja kwesanga nga ebyo ebintu ffe nga banneeko si bye twagala. Kati n'olw'ensonga eyo ffe okusinga twagala tufune skills buli muntu alina kyayagala okukola. Bwe tumala okufuna skills batuteekerawo sako esobola okutukola ki okutuwola ssente. Kati ffe nga banneeko tulina emirimu egyaffe gye twagala ne tugyetandikirawo ngaffe kubanga kati bwe banaatulowoleza nti kati mugenda kola sabbuuni oli ajja gamaze sabbuuni bwenaamala omukola ngenda mutundawo. Okiwulira bye biringa ebiri mu miyoga. So n'ekibuuzo ky'obuuziza nti mu future oba long term ekisinga obukulu bwe tutunuulira ssemateeka wa Uganda ne tutunuulira obuwaayiro obumu obutera okutunyigiriza nga banneekolera gyange. So kye tusinga osaba mu future yaffe nga banneekolera gyange kwe kukkiriza nti omulimu gwa sex work is work. So tusaba gavumenti ejjewo obwo bwonna obuwaayiro oba amateeka ge tuyita laws and policies ezinyigiriza neekolera gyange ate nga zezimu ezifiweringa violence oba kye tuyita obutabanguko eri banneekolera gyange. So amateeka ago gonna we tugaggyawo gavumenti nekkiriza nti sex worker aba akola mulimu kubanga ffena twesanga nti essaawa eno muli ba media gwe mulimu gwe mufunamu ssente ate teri muntu akunyigiriza. So wensalawo nenkola omulimu gwange ogwanneekolera gyange gwe mulimu gwe njagala nga gwe woyagala okuba dokita oba nga woyagala okuba omusomesa. Lwaki omusomesa ye tebagenda ne bamunyiga ne bamubuuza lwaki okola guno omulimu? Okitegeera omulimu gwe tukola tegunyigiriza muntu temutusangangako nti tukubye bantu oba tukoze ki akya n'okusinga ddala oluusi tetwekalakaasa nga abasinga bwe mutera okugamba naye tuvaayo tetulumya bantu tuvaayo ne tugamba nti mukkirize nti omulimu gwa neekolera gyange mulimu nga abalala gwe bakola n'abalala nga bwe bali mu mirimu emirala naffe baneekolera gyaffe gwe mulimu gwe twasalawo okwekolera. So tusaba gavumenti edecriminalizing neera ekkirize nti sex work is work kubanga tukontributinga ku misolo egiri mu ggwanga or we contribute to the taxes that like tuwaye misolo ng'abantu abalala we bakola. Lwaki ffe bwe musosola
lwaki ffe bemunyigiriza lwaki eddembe lyaffe lye litoobozebwa. So oluusi kwe kutera okuva obutabanguko nage ng'omuntu nyiiga because twakoze contract ngaffe twateesezza wogibridginga oba notagituukiriza nange ng'omuntu kinkwatako either okwogera eri lodge owner oba ne tukimalirizaawo ngaffe ng'abantu. N'ekirala nze okwongerezaako ekikozinga eyo violence mu sex worker oluusi etteeka. Kubanga omusajja oluusi ajja ng'akimanyi nti nno tokkirizibwa kukola ki kwetunda. Kati n'akukuba naye ng'agamba kankukube tolina era gy'ojja kukola ki kundoopa. Kubanga bw'ona ogenda ku poliisi ne bakubuuza zino ssaawa mmeka, ssaawa oba musanvu oba munaana, obadde okola mulimu ki, ti mbadde ndi ku kkubo. Olwedde baba bamaze okusalira ki omusango. Kakati ne weesanga nti naawe olina okwerwanako olw'okuba nti poliisi tejja na kulikoodinga musango gw'ontoledde olinneeko. Kati awo n'osanga nti ki mulina kulwana okulaba nti muvuuka mu ki mwekyo ekizibu kye muba mutuuseemu. Kati kye tuva tusaba nti bane gavumenti etuyambe at least etteeka eri revising oba omulimu gwaffe egukkirize nti nagwo mu ki mulimu kubanga abamu ffe tugufunyeemu era tugufunamu. Kibuzo ekisembayo.